gwanagomola ogwa 2022 mu kkooti wano Nakawa. Ng'omusango ogwo nzigudde okukyagulanya emisango empya ebiri. Omusango ogusooka gwakwa mawulire ga bulimba. Omusango ogwokubiri gwa kuwandiisibwa mu bitabo bya gavumenti mu lukujjukujju ng'akozesa obulimba. Akati omusango guno guva ku bbaluwa eyampandiikirwa nga 10 omwezi ogw'omwenda omwaka 2022. Waswa bageya omuwandiisi omukulu owa Ministry ya Works and Transport muyanziramu n'angamba nti kituufu Kyagulanyi alina driving permit. Naye permit gy'alina ebiwandiiko ebiriko biraga nti yazaalibwa 2 ogw'okubiri 1982. Kati waswa bageya nali mugambye nti ndi mukunoonyereza okw'amaanyi ku Kyagulanyi engeri gy'azaalimbalimba gavumenti emirundi mingi ku myaka gye egy'obuzaale. Kati waswa bageya bwe yampa obujulizi obwo ne mbugeraageranya ne bwe nalina bwa mirundi 4. Nga bonna tebukwatagana. Omulundi ogusooka ye Kyagulanyi fomu gye yajjuzaako ebibuuzo bya senior fomu 96 ku kitante hiru eyali eraga nti yazaalibwa mu 8. Obujjuzi obwokubiri ye fomu Kyagulanyi gye yasateekako omukono gwe ng'ayingira mu kolo SS era nayo yali 97 ng'alaga nti bamuzaala 98. Obujulizi obwokusatu era ye fomu ya UNEB Kyagulanyi gye yajjuza ng'agenda okuyingira ng'akola UNEB owa senior 6 era nayo yennyini yalaga nti yali bamuzaala 98. Obujulizi obwokuna bwa Makerere University nga Kyagulanyi bwe yajjuza nga yennyini Makerere University yakirambika lwatu bamuzaala 98. So kyali kiraga lwatu nti Kyagulanyi bwe yatuuka mu maaso eno yagenda n'atandika okulimba emyaka gye ate nga byonna byenjogedde yali yabitaako omukono. Akati ebikolwa ebyo bikontana n'obukawaire kisooka 10-15 aka Penal Code Act akaga omuntu ajja kwa mamulire ga bulimba eri government. Then waliwo n'akawairo aka 3-12 aka Penal Code Act akagamba nti omuntu ajja kugaba tajja kufuna registration by false pretense. Guli ogusooka misdemeanor ekimuza ekisembayo kya myaka 2 muno gw'okubiri gwa mwaka gumu. Kakati gomusawo gwetuteseeyo obujulizi bwonna tubulina tubuteseeyo katujjayo mpolampola kati kitulese wano olwaleero. Guno musango mupya kugambye guno musango guli 17-2022. Omusango DP gwagamba nti yagukooye ne mugambo bayagala genda nja kuguwoza guli ku LDC gwa kooti ya LDC guli namba 6-2 wa 2021. Kakati eri kooti ndala nnyo era ekitulese Nakawa ndi jurisdiction eno ekibatwatwa ku LDC nti Kyagulanyi yali alimba Makerere University kati awo tulina genda ku kooti yaki ye Makerere. Kakati ekitulese wano Kyagulanyi yalimba Ministry ya Works ne Transport ku passport office ebiseera ebyo 2017 yali na Kyambogo wali mumanyi wayo Kyambogo awo yabalimbira kati awo musango gwakola ki gwaddize wakati emisango gya criminal gyawo kana guno mupya gwendeese era guli ku bujulizi bupya. Obujulizi obuli ku LDC bwanjawulo nnyo bwa Makerere University. Obujulizi bwa leero bwa Ministry ya Waxing egamba omusajja twamuwa permit naye yatulimba nga bwogaye mukulumale ndi bwa 82 kati kyegwe omusango guli wano.